oyogedde musonga ya kansala Kateregga kwigamba omukulu oyo yalondebwa ku tikiti ya NUP era munachibina cha National Unity Platform munachibina cha National Unity Platform yali obakali katugambe nti kubali kukanya chibina wali na ye bwotunulira ebikolwa byakola olwaleero yasobola okubeera mu ttiimu yagenda neyaniriza omukulembeze w'ekibiina ekya pirawo jeno muhozi ekya pieroyo nze kiyita pirawo nze nfunza kya pirawo bwe yagenda neyaniriza ebigambo byali bingi ebyavaayo akati mukuwaniriza era nayambala bulungi nnyo n'atikako enkofiira yaffe naigira ne ofisi olaba mufana ibirala byenja ulo nitaniko kwekengera era bali ni minister omupya za kulbalam eyo dilo ne bajimala tubali tuliawo nti agenze bali mwagenze okulayira mu bantu yaga ati kangende nabo natwala Kateregga era Kateregga ila ili ya mbade bareti ya fe ya nuku. In fact, buwacho wazala vika, mwili jala vise, ngalina mchivine mchine mchine mwurimu kwa NUP kwa kunga. Yomu kubali mkunga ya masaka. Mumbela zona, ola vila dala bino Kateregga byakola. Ngola vanti bipange. Ngola vila dala anti bitume. Waluo diru jivakanya ako. Na yenga inajikola nga yeta demuchifana nyi ejo kugama anti demokulembeze ila ndi wanopu. Kubanga, au ya ndibadako lila makuru. Toi inza no mnudi no gumu. Abavubu kabano, abantu bano kasodenga bakuwativwa. Bakuwativwa abamu nga tuchali na mkampeni. Abamu ne bakuwativwa nga karuka kozechi kawini. Abamu bakuwativwa ni kampeni tezinatani. Zina bakutandika. Na ye tubade ne banga dene. Nze nali kachiko ka human rights. Era omulimu ogwo twagukolera ddala bulungi nnyo. Twagezaako nga bwetusobola okulwanirira abantu kubanga nzijukira nti akachiko kafaa ku parliament kalinga akazikidde. Naye yali owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu president wange owekitiibwa Zaake nange abali kachiko ako nitukongera mu kyaita vibe. Nitani kugenda okulaba nteka pressure era pressure yaletira abaana abantu bangi nya bali kalangala abali mu byumba bibaita safe houses bibaita unsafe houses nibatebwa ngati wina misango jonna jibaguddwako basuliwanga busuliwa ku makuba agachi agenjawo ngola biladala level yoku tyobole dembe lyobuntu wekoze ki wetuse akati abavubuka bangi nya bakwatibwa obyajja rights ezza ezaliwo nga president wa filamu kutte ne bakwata abantu abenjawulo era abamu babatta government never officially gata you agamba tumwele ogwati wagulinga 5 ne nga record zimanyiddwa era zijja kuongera kutte okuvaayo mwendo kigwa abantu abakola ki ababuzibwa yes abakusibwa ne babira banje ne wona akati akati kubawo ne culture report ta waluo abeta mkwe kalakasa, waluo abata abirimu, ilaba no, tugenda balirira. Nye naguno kujwa, tiba balirira anga. Akati, butuwa tunuwa nilira abantu wanu. Tunuwa nilira abantu banda Uganda. Akati onuwa nilu, gwe Kateregga kumatiza. Nti, gwe ovudeyo genda nti, kogende, era president omusabe, kubanga edembe ly'obuntu, edembe ly'abuntu. Tetusobola nomu nogumu nga tuli ku mfuge ya semateeka ogamba tugende tufukamire abantu bano bakole ki batengolwe abantu bano bakwatibwa up to now n'obujulizi obulaga bye bakola teuli andi kati emu kusonga Kateregga kubaye nabadde muwuliriza nga ayogera emu kusonga za yatunuulidde nti mu mateeka ekube lya mateeka lyogerako ekikolebwa kyonna kikoleddwa abana balemedde mukomera kwando za machete baba leta mukoti mu mei wa 2012 mukumu kati wetu we batuka mu mei wa 2012 mwe na gemyaka 3 jabira amazi mukomera kati byonna ebyetaagi soko kolebwa kuba na mateka babikoze okulaba nga bana bayimbulwa ni kiganye kuba bakasabira application zino zanga 3 zona gazikwa butaka bwana kayondo
nga butu gezaako ebyamateeka byonna nekyo bagenda kujja mu kkooti tujja kubeerayo tosobola n'omulundi n'ogumu ekimu ku bintu gavumenti eno byeyongedde okukola n'okugukamu kwe kutoboola eddembe ly'obuntu ebimu ku bibale kugamba omuntu wabeera nga tulina kiri mu ssemateeka munnayuganda okweyimirirwa wawo ne betulabye nga battidde eddala n'abantu ningulayo bali bweru beeyimirirwa dda okigere ebimu ku bintu ebivunaanwa abamu ku bavubuka ku bantu abali mu makomera ag'enjawulo kwambala nkofira ya NUPM baret eyo Kateregga gye yabadde nayo mu state house omulabye gye yagenze nayo era twabadde tuuza nti bagenda mukwatiraawo kubanga yagenze nenkofira eyasibya banne ne walabye president bwe yabadde naye kye yagezeza kukola kumusenda kugamba nti weyongereyo nenge kofira akola ki agirina kakati yabadde ku mwanjo yenyini Kateregga nayagala okuyamba kkooti nayagala okuyamba bannaffe abatyobodde eddembe lya bannayuganda ng'abawa obujulizi obubuze ebbanga lino lyonna Kateregga yabadde ayagala obbuwa anti baakola ebizibu anti baakola bati naye ng'obujulizi obwo bwebanoonya bukoze ki bubabuze bw'ogamba nti konfiira za NUP oba ebyambalo bya NUP byebayambala ebyabakwasa koza bali mu kkooti maaso bagolako misango gya kusangibwa na bintu bino okubeera ebyamagye twaba UPDF ya gazeti nga beleti eyokubeera ekimu ku bintu byayo toza ti emisango gy'ebyobufuzi gino girina kugonjolwa mu ngeri ya byabufuzi okusinga amateeka anti kakati wenyini ogambye wati kirabyeko mawanga ag'enjawulo nga kikolebwa anti kakati okukolebwa kikolebwa kitya tosobola kuŋŋamba nti egimu ku misango abantu bali mu kkomera kwambala bareti baga nti bajigazetinga kubanga manyi bulungi nnyo nti bareti ez'amagye ziriko ne logo ey'amagye si buli omu anayambala green nti kyambalo kyaki kyamagye okitegeera akati bwe kibeeranga logo yaffe eri very clear people power teyina kakwate konna kati bano be yagenze okwogerera nga yetumiikiriza bamaze okukola diiru yaabwe ne mukulu balamu bakoze diiru yaabwe ne kuba balamu yatusuubiza nti kyasookerako kwe kuyimba ebibinabinabinabina kekabadyako era bagenda bayimbula bajja kubayimbula naye ng'okubayimbula okwo kupange kubanga ekintu kino pressure internationally nene y'abantu oba okukola ki okuyimbulwa pressure ffe gye tutaddewo nga bannayuganda weeri akati olw'okubeera nti abantu bano nga bali betwali mu palamenti tubalwanirira ne batandika obawandulwa ku makubo ag'enjawulo kati babagudde ku musango naki kati olwaleero gavumenti kigitudde mu bulago egamba abantu bano mbayimbudde ntya kubanga mbasibye okumala ebbanga tewali bujulizi era tewalina misango gye baakola kati bakola akabadi kayite mu Kateregga nti gwe weefuule ng'owa NUP azze n'alaajanira pulezidenti nti abantu bano bakole ki kati pulezidenti afune wagati kale bannange mulaba nze owa NUP azze n'asaba era abantu abo batadde naye nga tebalina musango nagubavunaanyi.